Basebo ne banyabo tubaaniriza nate mu programu yaffe eno Back to Eden series. Atunuulidde emigaso egiri mu butonde Mukama Katonda bwe yatuwa. Ekutuusibwako Aloysia Organic Natural Health Products. Nze agikutuusaako nze Hajjati Aisha Nakasujja, muzzukulu wa mwalimu Mustapha Lubobbo, omusawo wo mu Aloysia Organic. Basebo ne bannyabo, emigaso egiri mu bitundu by'obutonde mingi. Tutunuulidde ebimera naddala ebyo nazzikuno bajjajja baffe bye baakozesanga okuuma obulamu bwabwe nga bulungi, okwejjanjaba endwadde ez'enjawulo, okuzigema n'okuwangaala obulungi. Ne kitabanga ku mulembe guno kwe tulina kumpi buli ky'oyinza okulowoozaako, naye ng'ate embeera eyongera kutabuka. Tutunuulidde oluzibaziba. Oluzibaziba mu botany luyitibwa Alconea cordifolia nga luva mu luggya lwa Ephorbius. Lutunula bwe ruti. Tugumanyi nnyo ng'omuti ogusimbibwa oba ogwemeza ewali oluzzi olw'ensulo. Kizibu nnyo okgenda ewali oluzzi olw'ensulo n'otosangawo luzibaziba. Lulina emigaso mingi nnyo, era bw'obanga olabye oluzzi olw'ensulo n'osangawo oluzibaziba, ate ggwe n'ojja n'osaawa n'osigulawo n'oluzibaziba, kyangu nnyo n'ensulo ezo okusenguka ne zivaawo. Ekimera kino ddagala nnyo eri obulamu bwaffe. Twagadde nnyo okwongera okumanya lutuyamba tutya. Luyina ebirungo ntoko, lufumbekeddemu terpenoids, steroid glycosides, flavonoids n'endala nnyingi, naye nga lwa muwendo nnyo nnyo mu kujjanjaba endwadde naddala obunafu mu kisenge eri abaami n'abakyala. Bino ebintu bitawaanya nnyo abantu naddala ensangi zino. Oluzibaziba luno balukozesa mu kuyunga abantu ababa bamenyese amagumba, era abayunzi bayinza otujulira. Ddagala nnyo ne ku kabootongo ow'omu magumba. Luyamba nnyo abantu abalwadde endwadde z'ekikaba. Za mirundi mingi, zitawaanya abaami n'abakyala, naye osobola ozivuunuka bulungi nnyo inshallah ng'okozesa oluzibaziba. Oluzibaziba ddagala nnyo ku ndwadde ng'ettalo, obusukko, ate nga lwa muwendo nnyo mu kujjanjaba amambulugga. Amambulugga bwe gakwata abantu, mumps oba abaana, nga baga nti amambulugga gano tegalina ddagala. It's a viral disease. Naye otukitegedde nti mu by'obutonde tulina oluzibaziba oluyamba okujjanjaba amambulugga. Endwadde y'amayute ndowooza ogimanyi, n'ebizimba. Abantu bakwatibwa amayute naddala mu nkwawa, ne wajjayo obuzimbye n'abunyiga ne muvaamu amasira ne bukomawo n'ebirala bingi. Naye byonna tusobola bivuunuka inshallah nga tukozesa ebintu by'obutonde Mukama Katonda bye yatuwa. Oluzibaziba ddagala nnyo mu kujjanjaba endwadde ezikwata mu bitundu omuyita omusulo, ze tuyita urinary tract infections. N'olwekyo lweyambise, ate era tuddemu oba weereza obubaka bwo ku mukutu guno gwennyini. Ki ky'omanyi ku luzibaziba? Ki ky'otegedde ku luzibaziba? Ki ky'oyagala okwongera okumanya ku luzibaziba n'ebyobutonde ebirala bye tuyinza kukozesa okwegema n'okujjanjaba endwadde ez'enjawulo?